Okay, mwebale kutugoberera echali Ugandan lifestyle. Nsubira muli bulungi nyo. Ebigambo nembozi eza omwana omuwala manyikiddwa nga Diana n'abatanzi zikyagenda maaso n'okubanga zitunka. Diana n'abatanzi bakyagenda maaso n'okubanga boogeraganya entalo zaabwe. Oba okitegera, entalo zaabwe zikyagenda maaso n'okubanga zitunka. Ne relationship wakati we n'omukulu amanyikiddwa nga Lwasa ekyagenda maaso n'okubanga bitabuka. Jukirete emboozi eno, juzi lwali ku bifaananyi by'omukyala Faith, ng'ono ye mukyala Lwasa Kamatesi, nga tukasukira ku bifaananyi eby'enjawulo n'okulaga amaanyi g'alina. Era ennaku ezo ne Lwasa yennyini tugenda omuwulira nga Lwasa agezaako kubanga alumirira ebigambo biyitingana. Jukira abadde ng'agamba nti gundi abadde amukuba nnyo ono omukyala Zahara Toto. Kati ebifulumye, Lwasa agenda maaso n'okwegaana n'abatanzi. Naye ate Lwasa yagudde n'abatanzi emmotoka okusaba kumalu yagaliwo. Emmotoka ekika kya Prado, Pajero. Pajero bayanjala ku Prado. Emmotoka ekika kya Prado. Omukyala n'abatanzi. Omukulu Lwasa yakakasizza nga bwe yamugudde ku mmotoka. Naye atulumiriza bino wammanga. Agamba nti Diana si mukazi we. Era si soulmate we mu mbeera yonna. Wabula ebimu ku byewuunyisa biibino wammanga. Ono alumiriza agamba nti Diana is just a designer gye bayita Tanzi Designings n'ebirala. Bagiyita Tanzi, Tanzi Designings. Diana aba Tanzi designer ow'omukulu Lwasa. Era Lwasa agamba nti ye ne n'abatanzi omulimu gwabwe guli just gumu. Yo omulimu gwe wanabatanzi kugenda kukimayo ngoye kwambala kweyagala nakudda ku birala. Era mbu ye designer we. Kyokka emu ku byewuunyisa nti wane Uganda ku level ki? Omusajja nga Lwasa gy'ayinza okugulira designer we emmotoka eyaki? Oba okitegeera? Ebino byonna byonna kwekaza, nakwekaliza mu luggya kubanga abantu mumumanyi Lwasa enkola ye y'ebintu. Olukalala luli luti olabawala banyolira ab'omu Kampala muno basinga okubanga yettanira era ensi mutegedde nnyo ku lw'ekyo enya naye ali yeekoledde. Oba okitegeera? Era ennaku zino babadde balumiriza nnyo n'abatanzi ddoboozi lyafa n'ebirala. Ate nabagamba nti bano abaana bakola ku TV zino ze mulaba bambi embeera gye bawangaliramu. They survive on men, abasinga obungi majority babeerawo lwa mannya gaabwe kusurvivingira ku basajja bwe mulaba. Kati oli bw'okuwulira emboozi ng'ezo omutanzi okubuuza n'agamba nti kati amaze n'akikonfaaminga nti yagulire n'abatanzi emmotoka. Kati bokera kwa kimuzo okubuuza n'abatanzi akola ku BBS n'ebirala. Oli neyebuuza really ayinza okuba ng'asobola okuaffording emmotoka weti era n'okuba ng'eriko omukono era sponsor w'omuntu omulala yenna. Oba okitegeera? Naye nga emboozi eziri mu corridors zongera okulaga nti omukulu ono yagulidde n'abatanzi emmotoka. Naye nga emmotoka gye yamugulidde ye alumiriza atugamba nti n'abatanzi ng'omuntu bonna abatanzi they are just friends, they are just business partners. Neŋŋamba business partner ki gw'okwata n'ogamba waayi kamusimbe eggaali faana bwetyo nga just ndi mweguza beguza ngoye mu botiiki wetunulira ng'emmotoka omusajja gyeyawadde n'abatanzi ng'esinga ne botiiki n'abatanzi ebbeeyi kati n'ogaana ebintu bizibu. Naye nga Lwasa nange gye ntalina kyayinza kumatiza ggwanga lino nti yenna n'abatanzi tewali nkolagana tewaliwo talina kyayinza tumatiza yadde akamu. Ono likodi ze weziri kuva ku desire yajja yepikira nwajyawo uno balwemirwa ipi ayingidde bannabatanzi n'abala bonna ate ng'olukalo kyali lungi nnyo n'abatamanyikiddwa. So yo industry gye tuwangaliramu nabagamba industry eno eri bwetu bwetu erina webeesingirawo ebeesingira ku kibatu kubanga terimu nnyo sente kati okusurvivinga mu industry kuzibuzibu kulimu okulya n'okukomba esowaani. Nze bwasi Emmanuel.